Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Mwami Mukwaya naye yaze yeetegese bulungi bye yawaddeeyo omutwalo. Eddoboozi olirinyesaako video n'erifuna. Yongera ku ddoboozi. Tyabulezi. Lwaki mugambye okusembera oyo ye Nalongo Regina Nannono Omuzirango Olaga oyo yazaala Patricia Agnes n'abanakulya omwana wa Ssuuna. Bw'obanga otuukiriza kye twakusaba sijja kugamba nti kino oba kiri oba nkitaganjule. Katonda akuwa omukisa obeere ng'omwana omuwulize mu nnyumba ya Ssuuna ne Nalongo Ssuuna. Kino nno gwe mutendera ogusooka ogututuusa ate ku kattamukago era nga kattamukago ziba mwanyi na lwendo lw'amazzi kibeera kiraga nti enjuyi zino zombi oba famire zino zombi ati bafuuse omuntu omu. Mukane bali kubeera ng'oli mukulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo tuli ne bannaffe aba Hillwater era nga Hillwater ge mazzi golina okubeera ng'onywa ate Charitas by the World yenkolako enviiri ne makeup funye omukisa nembeera nga nzize mu maka g'omwami gwe tumanyi ennyo yazala abaana balungi ennyo mwami mulungi naye ate ne mami naye mukyala mulungi ddala ye offspring kyobola abaana tebabasaze katusooke ne daddy sibye kyandusebo nsiibye bulungi ndi bulungi nja kuba bulungi ebbanga lyonna. Amina sebo njebale sebo emirimu olwalo nkoze gwa kwebaza Katonda okulaba nti Patricia n'abanakulya omwana wa Ssuuna agenda kwanjula. ate onakuli wano Ono mutwanjulire ono ye mukyala wange ye muzaana ye Regina Regina yes Regina Cherry kivunwa nti Queen of Heaven. Ono Regina mukyala wange Katonda bwe yatusiimisa kati emyaka gigenda mwana ne tuzaala abaana ne tuzaalira mu Patricia Agnes n'abanakulya omwana wa Ssuuna. mukoze mutya okwekuuma bwe muti Mukama Katonda yatukuumye netusobola n'atuwa obulamu n'atuwa abaana abatukoze obulungi ne basobola okutukulaakulanya ne bafumbirwa kyekikulu. Twebaza Katonda atukozeemu ebyamaanyi tumwebaza. mwana wakumeka Yasemba yakiggala yakiggala ngaggaddewo era tuli basanyufu kuba ne bannaabwe bwe batyo bwe batambudde bamulaga example enyabu nga gwe taata okikoze otya abaana okubeera nga bavaawo bulungi Kuwasa bulungi kasita ofuna omukazi alina eyajja ng'asiibudde n'amanya nti nzize kufumbirwa musajja mubeera wamu ne mutambuza ekintu ono waatali naye okubeerawo kwe kunsobozeseza bonna okubaleeta obulungi kubuli ekisaaliza bonna bayigirize bonna bakatuliki bonna nsonda nnya ngamba diguri zibali ku mutu. Lwaki twewaayo okuyigiriza ennyo abaana? Omuwala omuyigirize ayina kubeera nga akola yensonga namuyigiriza. Omukazi atakola ayita obwavu okujja awaka. Buli lwogaana omukazi okukola oba okowoola obwavu okusemberera. Ono wanga akola
Kyakola. Bana ndabirira. Kyavanyirira. Ampe ebirungi. Kitegeera. Ati omulaba. Nanyirira. Kakala keeko. Ati omulaba. Mami, ng'omukyala mu maka abaana bagambye otya? Mbabuulirira okusobola okubeera ng'agenze Patricia okulabirira ennyo omwami we, okukola emirimu, okuyonja awaka wonna ne wabeera wayonjo. Kale bambi omugole waffe mwandyagadde mumeko kye mugamba najja n'afukamirako wano. Mpozi kumusabira mukisa jangu Patricia. Musabira mukisa ogw'obuzadde. Kama amubeere amuyambe atambuze obufumbo nga nnyina ono bwabutambuza. Olaba nnyoko bwanyweza bw'oba onyweza Robert mujja kutambula bulungi. Omugole mukyala mulungi nnyo, alina amaaso muwanvu, alina figa yafulumye ng'anyumye nnyo bambi, yambadde maroon ne gold. Wow, nyumirwa akaseera ke. Mukane bali kubeera ng'oli mukulaba Delta TV tukole tukimanyi nti Nazzikuno omwana omuwala omuganda aweebwayo sengaawe era nga senga kiggwayo nti senga singa si senga oba senga ow'ensonga oba senga asengeko ensonga bwekyo tulina senga waffe senga alabika bulungi tabeera kuno era omulala nti tabeera kuno naye ate ng'obuwanga wakoze eki abukumire ddala bulungi ate alina enjala ze yayambadde nga ziragira ddala nga kuliko ekigambo senga saagenda kuba nga balengera nti yono senga basenga bangi ne wabaawo senga ow'ensonga era ng'omwana omuwala yabeera mulonze nga yayina ensonga ze sibyo kyanno nnyabo sibye bulungi nnyabo sibyo otyeyo gwe onyumye nnyo senga weebale kusiima omwana lwaki yasazeewo kulonda yasinzeewo okunonda kubanga nze tubadde tuwuliriziganya bulungi mu buli kimu ate ye muggalanda waffe wano mu maka nzize nga mulaba muwala wange mulungi nga nzija mutegeka mpola mpola bwalina okuba ne respecti si bulungi bwe bwokka kubeera omulaba yeeyogerera yekka mu bulungi bwe naye kwegamba nga buli kimu nzija mutereeza respect ye gy'alina okwewa n'okuwa abalala n'okutya Mukama. omwami we amukwata atya omwami alina okumukwata ng'omwami we nga mukwano gwe nga taata we
nga buli kimu kwegamba okumuwa ekitiibwa tebaboggolerwa namwe ab'e Holland mubimanyi ayi tomuboggolera kuboggolera akyusa ani omwami bw'otomuboggolera nti olina kumugamba bintu ebyempolampola nebwogeza asobezza oyinza mugamba otya nti wasobezza bw'oba osobezza ky'olina okukola ng'osirika ng'omala okufuna akafooko ng'omugamba naye munnange kino tekyansanyusizza oba ekyo tekinsanyusa mwana wagenda fumba senga ajja kufumba bigambo ki by'oyinza okumwaniriza ffe tetuwulira abakuzaala otyo nedda ssebo ebyo sibikkiriza kale ako otyo sanza okusanga my prince engalo Price music baby Ulile engalo ezimwolekera onafuna zakiremya kwanza na furaha nitaimba na kucheza sembera wali washa mishumaa weka keki juu ya meza ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa kakati gwenga bwomaze okulonkinga firimu kakati abagula entambi bebaddako muba mwagala era buli omu yabadde yagala okumuwa ekimuli wamu n'obubaka obw'enjawulo omugole omwami bwe yabatumye owaayi lekerawo tonkutulira bannyinaze agiwaddeyo mwongere ennyo mwenna muweyo haaga munyiige nga munyankole abeera atya omunyankole hanne bwazaala omwana nga amwagala ne gwatayagala omanyirawo yogera eddoboozi ng'ensi eriwulira era nagamba ajja kwagala paka Uganda werifuka Amerika Uganda werifuka mukulembeze omulala sikyagambye agambye werifukani atugambye agenda kwagala ebyensusu era gwe mukyala ow'ebirooto kakati bwe kibanga bwekyo bwe kiri nze nja kugamba mwana wange onaayongere bwongezi ssaala bamutute nasinkana omwami we bambi ababiri bano baagalana bulungi Mutima mulima nungwa, ila nebele koza nzenga
Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity, nothing less.